Kaweefube ono bamukwatidde wamu n'ettendekero lya Makerere University okulaba nga bakola okunoonyereza okusaanidde okuvumbula emmere ennungi ez'omutindo eri obulamu ate nga basobola okufuna ejjamba. Minisita Bamulanga Kisempijja ategeezezza nti bategese mwe bagenda okulagira ebyo ebivudde mu kunoonyereza okukolebwa e Makerere ne Narro. Muno bagenda kwogera ku nnima ey'omulembe n'okwanja ebyo ebisuubirwa okukolebwa gavumenti okuyamba abalimi okuyitimula omulimu gwabwe. Ebikwata ku kunoonyereza ku mulundi guno ku nkola eno ey'enkolagana wakati wa Makerere ne Narro biteekwa okuba nga bitambulira ku sipiidi ey'amangu eddamu embeera enzibu ebezze ate n'okulaba nti buli kaseera tufuna ekipya kisobola okuvuganya naddala mu butale. Sempijja agamba nti amagezi amajja mu kunoonyereza n'okuyiiya gasobolera ddala okuyamba Uganda okutandika okufulumya ebirime ebisobola okuyaayaanirwa ku katale k'ensi yonna wamu n'abantu okufuna emmere ebamala. Era amawanga agamu gatuguliddewo enzigi, gaagala ebibala, gaagala enva, gaagala ennyama eva wano. So tulina okukola amangu okussa mu nkola abanoonyereza bano bye bazudde tusobole okuvuganya mu butale obwo obw'ebbeeyi. So mu mbeera efaanana bw'etyo twagala okulwanyisa enjala mu bantu baffe, mu maka gaffe, buli muntu yenna ali mu kibuga ali mu kyalo abe ng'alya bulungi. Ategeezezza nti bagenda kunnyikiza enkola ey'okufukirira ebirime ku mirimu esookerwako eyatongozebwa omukulembeze w'eggwanga gye buvuddeko. Minisita atenderezza ekitongole kya Narro olw'omulimu gw'okunoonyereza ogukoleddwa okusingira ddala ku mmere ekigenda okutumbula omulimi mu ggwanga. Okukozesa okufukirira ebintu nga 3 ebikulu ennyo kati bye tugenda okussaako essira, naye ekisooka ku byo kunoonya mazzi agafukirira mu bulimi n'obulunzi oba n'obuvubi. Tubadde tukozesa okufukirira okunene nga bwe mumanyi budget eziwedde mabega singa ozitunuulira mubadde muvaamu ssente zigenda okukola irrigation schemes ezikola okutereka amazzi amanene ag'okufukirira nga Ddoho, Butalejja, Olwenyi. Ono akuutidde abalimi yonna okulima emmere eyeekula amangu okusobola okukuuma akatale nga kalina emmere nga bayitira mu bintu nga okweyambisa ebigimusa